Right. Muli mutya mwenna ab'ebitiibwa mbalamusiza mwenna bekikwatako abalwanyirizi b'eddembe abasharinga video zange abongerayo message mbalamusiza n'ekiramuso ekirungi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mujye baliko gyonna gye mutuusaako engalo Rose Cheyune nkulamusiza prose tumusiime n'ogamba ki prose tumusiime mwe bantu benjagala mwe tumusiime I want my brothers especially the Banyankole mujye mutuwonye ekintu kino Banyankole real Banyankole please real Banyankole please mujye mutuwonye ekizibu kye tulina ngenda kuddayo ko ku tweet muganda wange Muhozi gye yakoze omanyize Muhozi muyita muganda wange because I respect him. I respect General Muhozi, Afande Muhozi, I respect you that much. Naye mbadde nkusaba please akaseera ke tuliko kali very very crucial. Akaseera ke tuliko General Muhozi kali very very crucial. The kind of tweets that you are making, I'm told njagala musharing muntagingire brother wange Muhozi. Muhozi, I will always call you a brother to me. The kind of tweets that you are making ozikola under the influence of alcohol, I'm told. Kino kiddamu. Tweets General Muhozi zokola. You are a trained soldier. We invested a lot of money in you. Newankubadde baali bakubbira ebibuuzo naye we invested a lot of money in you. All those tweets zokola nomala nozi deleting Muhozi, they are going to come back because we have them. Buli tweet jo tweetinga tuba tuzirina bwe tunagenda mu Twitter ne tuzisabayo zisigalayo. Gobozi deletinga ku Samsung yeyo gyokozesa S20 okozesa Samsung S20 ozideletinga gwe ne zikuvaako ne mu Twitter zo zisigalayo. All those racist and tribalistic tweeters that you are tweeting zisigalayo. Ate the bad thing is these tweets zokola Muhozi zikuleetedde ekizibu. Ola alongo tubadde tujja tukugamba nti Muhozi oli kaana kambaata. Muhozi oli kaana kambaata. Salimu Saleh akola ebintu bingi. Naye njagala okugamba Salimu Saleh has never come out n'akola ekintu mu public. Ayina ebintu byakola eyo batabani be bawalabe bakola ebintu bingi. Naye ayina ebintu byakola when it comes to mpozi abantu abagenda omupiininga bajja kubeera nga bamulabyeko. Wandibadde ofollowinga Salimu Saleh ebintu byakola. Naye ekintu kyokola kino ekya Twitter kino kikuleetedde ekizibu kingi. I'm told your dad was not happy with the kind of tweets that you are making. Although ali ku side yo. Okimanyi waliwo side emu eri against you. They are using these tweets. Nakugambyeko emabega ne nkugamba nti abantu abo. Because in politics we don't have common enemy. Kino njagala mukiige. Fred Mukulu nange nkulamusiza mukutu sebo. In politics we don't have common enemy. So Muhozi, if you want to be a common enemy to us, then njagala okurifaringa ku tweet gye wakoze wano wabadde addressinga. By the way, mwino okumanya abantu abesi why in National Unity Platform People Power Honorable Kyagulanyi we are very different.
Why? Njagala wano mu sharingira video. Why we are very different? Because twalabanga Uganda Muhozi mubimu tatawo the Tutsi dynasty bimu bibayagala okukola okukapturinga Uganda okujiwamba mwalimu kye bayita intermarriages. Mubimu bye mwapulaninga bakitawo be bapulaninga mwalimu intermarriages. Chovola banga amaka gonna na Uganda bali that influential bonna bakola zi intermarriages. Nemu intermarriages ezo ze twakola. Waliwo abantu abakeera ku makya ne ba acceptinga. Ate ffe e Buganda ffe bwe tujje Buganda tukuŋŋaanya buli omu. E Buganda kuŋŋaaniro. Prior to the British okutu adinga ku bajjajjaffe okubaka adinga ku Uganda waliwo endagaano yakolebwa. So fe e Buganda tuli kuŋŋaaniro osa era kyovola bakabaka oyo nga temunnaba kumuwamba. Kabaka yali kabaka wa bonna, kabaka wa Buganda, kabaka wa bonna, Abanyarwanda, Abagisu, Abachi, nga temunnaba kumuwamba kumuleetera ako kamayiga kukutubuzaabuza. So gobokeera ku makya Bobi Wine yakugambye nti where did he say? Bobi Wine yakugambye Bobi Wine nti one more thing, the Banyankore did not just give me the name Musinguzi. They gave me their daughter, my wife, and that means I am their son. They are not as hateful and as tribalistic as you are. Stop misinterpreting in-laws. Waliwo abazze ne batweet ne bakyusa. Mwagala okuleeta ekintu. Waliwo abantu abamu abagala okukyusa ekintu kino. Mujje mukyegendereze. Waliwo abantu abamu abagala okukyusa ekintu kino. Whereby nti baagala balaba bakozesezza ebintu byonna n'ebiganye. Bagala tutwala mu tribalism. Bannayuganda, please, tribal sentiments, amawanga, amadini, bye bisinga okusaanyaawo eggwanga. Rwanda yasaanawo okutuuka to that extent. Bano abasajja bagireetamu these kind of things. Stay away from tribal sentiments. Bino ebintu Muhoozi byakola. We are all Ugandans. We fena tuli banna Uganda. Leave alone, I'm a Muslim. I am a Muslim. I'm holding another country's passport. Still, I am proud of being a Muganda, a Muslim. I'm proud of being a Muslim. I'm proud of being a Muganda, and I'm proud of being a Ugandan. Innocent citizenship yaba na basajja jaluvanyuma. Okitegera. So, Muhoozi noddamu n'ogamba nti this is completely impossible act. I am a Munyankore born and bred. Bw'oba ogamba nti oli Munyankore, gamba nti I am a Munyankore Muhoozi Kainerugaba muzzukulu wa gundi. Nganze bwe ngamba nze Kojja Omugezi muzzukulu wa Mbazira n'eddira Kasimba Akabbirongo. Tumenyereyo bajjajjabo aba. Tumenyereyo bajjajjabo bana. Kubanga it makes me okulabanga oli anko wo Salimu Salayi n'amannya malala. Bali n'ogamba nti ate gwandibadde oli ate gwandibadde muzzukulu wa Kaguta oba muzzukulu wa Kalyekyezi naye gwe Muhoozi Kainerugaba. Therefore you don't qualify to be a Munyankole. Anyway, sagala gena mu tribals gundi zino. Tribe, I hate ebintu bya tribe. So please my fellow Ugandans, stay away mu bintu. Mu bintu nga bino bigenda okubakola ki? Bigenda okubeera nga bibakyusa. We don't want tribalism. We don't want tribalism. Twagala kununula ggwanga lyaffe, bwe tunaamala okununula eggwanga lyaffe, buli omu ajja kumanya where he or she belongs.
kati awo nvuddewo bannayuganda bannange tukontinuwinga okubagamba nti bwe mubeera mu struggle eno njagala muntegeere bulungi bwe mubeera mu struggle eno tugitwale nti omuganda agamba nti eyeyambudde tatya nnene omuganda agamba nti eyeyambudde bw'obanga oli mukyala otuuse ng'oyo yiri mukyala osusse emyaka 18 bwe weeyambula musajja bwe yeeyambula bw'ojja naye mu kitanda n'olaba omusajja ng'alina enfaanana etya please guma bwe mubeera nga muli mukyala ng'otuuse ku myezi 9 ng'ogenda kuzaala ne bakugamba nti omwana tajja kusobola kuyitawo wano balina okukusala ogamba bismillah so yeno struggle gye tulimu temulaba baddala ba foot soldiers nga mulaba bannammwe mwenna 9 babakutte then you relax no temulirakisinga ate njagala obbagamba mwenna okutuuka okwambala engule eyo gye tuyimba we are going to sacrifice a lot of things tuyinza okukeera ku makyanga Nubian Li twamusaddaase tuyinza okuba nga bwe tuli wano Eddie Mutwe twamusaddaase kino njagala okukibagamba abantu abo bonna be bakutte we are going to try our level best ne one I'm very happy I am very happy n'embasa ya Ireland yetwitinze negamba nti eri very concerned ku bannayuganda abakwatiddwa okitegeera so njagala okubakakasa bannange mwenna abali mu struggle abali ku ground me ba foot soldiers nkimanye enkya muddamu emirimu gyammwe enkya muddamu emirimu gy'oku campaigninga mugenda mu Eastern muine ebifo be mutamaliriza please pack up your bags mwenna mukoleki mwenna mujoininge struggle eno if it needs ne bwowulira kojja omugezi nti bampadde obutwa kojja omugezi bankoze eki gwe move on luno lutalo abanayambala engule mujja kwambala engule so tuleme kuddawo okwekubagiza nti bannange ba Eddie Mutwe bannange ba Nubian Li bannange ba Dan Magic ebyo byonna bannange ffe twakeera ku macha Bobi Wine buli lwava mu nyumba ye agamba bismillah okufa n'okuwona Bobi Wine bw'afuluma mu nyumba ye nze simanyi na mukazi wo omutima gwe gufaanana gutya njagala okubiseemu singa Bobi Wine yebbaawo oba muganda oba mukwano gwo baani ku all what is subjected to ostegera so bannayuganda mwenna abali mu ground abaliwa mwenna mulina okumanya nti fenna tuli nku fenna tuli nku abanagira no Uganda ffe gye tulwanirira kati gye tulwanirira olwaleero baana baffe bagenda ogibenefitingamu kojja omugezi am about to reach 50 kati nwanyirira baana bange bano bennazaala ebweru nwanyirira mwe bannayuganda abali e Uganda abatakola ki abatayisibwa nga bantu tulwanirira mwe bannayuganda mugende mukoleko namwe mu UNRA mugende namwe mukoleko mu Revenue Authority mugende mukoleko mu KCCA tulwanirira mwe bannayuganda namwe mubereko ba major mu maje. This is the Uganda we are fighting for. So don't think nti ngenda kufuna mulero kubanga Eddie Mutwe jali muka Eddie Mutwe muka Nubian Li muka Dan Magic muka Nsubuga muka Map Media muka Shabura baganda abana bonna be bakwata bonna Bobi Yanga baganda baabwe bonna what are they thinking? So gwakyaliwo kyovola banga tubagamba temuzikiza bannange kino ekintu kitali kuzikiza mu abasobodde okudduka ekalangala ne mubeera nga mukola ki mwe mugende tuongereyo because Museveni ye kyasinga okwagala kwe kubeera nga bwe nabagambye nti yanoonya abaana n'anoonya ssente ne bamulema kati abaana abo ayinza obbakwata paka
ng'okulonda kuwedde. Abaana abayinza bakwata paka ng'okulonda kuwedde. So bannayuganda bannange mbasaba mwenna temuzikiza mwabali ku interneti mwabali luddawa nakati nabajja wano ne mbagamba mujjukire ebigambo bye nabagamba bannange. Nabagamba nti akalulu kano ke tugenda okulonda already tumanyi abantu abaregisteringa. Nakijja wano ne nkibagamba. Najja ne mbagamba nti ffe National Unity Platform tumanyi bannayuganda abagenda okulonda, bannayuganda abagenda okulonda Museveni, bannayuganda abagenda okulonda Mao, ne bana abagenda okukola buli kimu kyonna, ne bano be bagenda okuteekamu obuteesi. Sajja wano ne nkibagamba. Najja wano ekintu ekyo ne nkibagamba. Nenzija wano ne mbagamba bannange. Kana akalulu kagenda kubeera kanjawulo nga mugamba Museveni muyinza mutyo mujja muna akalulu. Ne tubagamba bannange mugende mu registering nga mmwe temukimanyi. Naye eggulo mwenna mwakankanya ebyenda. Bobi we yarevealinze application ya YouVote. Application ya YouVote eri simira mu bannange mu abali mu America. Biden gye yakozesa ne Trump. Eri simira era abantu abagidesigninze mwenna ndowooza mwagirabye. Ate application eyo mugiraba. Application eyo tewali muntu asobola gibringinga down. Kubanga bobo siri IT expert. Nebo baba oyina gundi obwayo particulars zo. Era application nanyini application commander wa application eyo. Facebook ene ekulaba ngo loginze in, ekulaba ngo loginze out. Chovola bango okuloginga in ekusaba buli kimu kyonna. Mbasaba mwenna abagenda okuloginga in mu application eyo. Muweeyo naddala bannange naddala gwe mwe bannayuganda bannyinaze mu abali mu buyumba. Bannyinaze mu abali ebweru, baganda bange mu abali ebweru. Musobola okuyita bajjajja mmwe. Musobola okukubira bajjajja mu amasimu. Mukubire bajjajja mu amasimu. Omubuuze akukubire egundi ye nga bwe yaregisteringa in. Nga bwe yaregisteringa in. Ntwajja wano ne tubagamba nti Museveni yagamba mbute yesiga Electoral Commission. Twajja wano ne tukibagamba. Museveni ye lwaki yagamba nti teyesiga Electoral Commission. No pwene we bali giregisteringa. Museveni nawanika omukono n'agamba takyesiga Electoral Commission. Museveni akimanyi for sure nti gye baakubisiza obululu buno baatubuulira obululu bumeka bwe baakuba. Museveni kino njagala mukimuntagingire byabakama mu mugambe. Obululu gye mwabukubira Germany baatubuulira bulungi obululu mwakubisa obululu emiliyoni meka. Kati gwe tuuka e Uganda ofune duplicate y'obululu tebujja kuyita mu gundi eri. Kubanga bulina biometric reading. Ate bannange mwe abali ba returning officers mu abantu aba Electoral Commission abebereddemu mwebale nnyo mwebalire ddala. Kino njagala okukibeebaza mmwe mu abantu ba Electoral Commission nkimanyi byabakama oli under arrest. Nkimanyi byabakama ebintu byokola ogezezzaako nnyo okudduka mu ggwanga olemeseddwa. Naye byabakama kyenkukakasa kino Museveni akuforcinze okwogera ebyobusiru. There is a reason lwaki obyogera. Oyagala kusavinga family yo. Naye byabakama I want to assure you nti Museveni tagenda kubba kalulu kano. Ba returning officers aba babeera ku constituency ku ward ku parish ku wawa bebagenda okuinsatinga ini bebagenda okutuyambako. Mwebuuze ekintu kino tukigenda tukikola tutya. Bagenda abantu bano okutuyamba. So therefore Museveni tugenda kumanya bannayuganda bameka abaakulonze, bannayuganda bameka abaatulonze mu Kampala twafe ne bona atwala omwaka mulamba nga tonalirizinga results zino. Fe tujja kuba twazitegedde dda. Ne bona atwala ebbanga kyanga tonaba kuleeta byakulondesa. Nga boduleyingise Wakiso, nga boduleyingise Mukono, nga boduleyingisa wa. Byonna tujja kubanga tumanyi bulungi nnyo. Museveni guno omulembe gw'odiringa nagwo si gwe guli omulembe bw'amalanga okutta abantu eruweero ng'obasse oyambadde ebyambalo
n'okomawo ng'oyambadde obuzwina n'obalimbalimba. Kuno omulembe Museveni mulala nnyo. Kuno omulembe Museveni era kyova olabanga Bobi Wine up until now akyakugamba please zaayo obuyinza mu mirembe. Museveni kino ekintu njagala okukikugamba bwe walabye application eyo nga tugiririzinze naawe wagambye ogenda kubeera ne talent center yo. Ne Museveni ne bw'onaabeera ne talent center yo ng'eri ku mwezi ffe tujja kubulira nti abantu be bati ebwayise be bakuwadde wano ekawempe ekaleerwe namasuba simanya wa buli wadi yonna buli parish buli wa. Njagala okwebaza baganda baffe ab'omu Electoral Commission okubeera nga mukoperatinze ne nupu okubeera nga mujja kutuwa information eyo. Gwe omulonzi kyogenda okukola gwalonda kyetwagala tubagambe buli lunaku kyetusiba tubagamba mu abalabala bazira ivu zaffe zino muzisalemu muzigambe omulonzi make sure nti ogenda ng'ojjayo kali kagundi gwe Abakama ke yakugambye ako kakulimbirako bwakumala ekintu kyoli supposed okuba nayo endaga muntu n'aka akantu ne maski ate maski eno mujambale bulungi togikola fujjo. Returning officer oli bwajjanga akusumbuwanga akukola ki tokola fujjo. Beera simple make sure nti casting your vote enne irigo means zonna zolaba ezigenda maaso osobola okufuna tugenda kubasomesa engeri gye mugenda okurecordinga amaloboozi ago kubanga waliwo enamba NUP gye bagenda okubawa bw'ofuna eddoboozi lyonna ng'owulira omuntu ayogera nga gw'onyiga onyiganga bw'obeera ne orecordinga otya eddoboozi kino njagala kukibasomesa bw'olabawe ene irigo gundi conversation bw'obeera n'erinnya lya Kkojja Omugezi bw'obeera n'erinnya lya Kkojja Omugezi kankulage tindako bw'obeera ne Kkojja Omugezi kati kugambe Kkojja Omugezi wuuno Kkojja Omugezi ondaba wano kati Kkojja Omugezi bw'ondaba wano nga yeeno tugambe ye conversation yange wano w'okwata oteekamu erinnya lya Kkojja Omugezi n'okwata wano record gwe n'onyiga ne bw'ogiteeka mu nsawo naye ng'onyiza akagundi ako in conversation yonna abamu tujja babagamba recording app tujja kuzibabuulira mu abakozesa Android recording app osobola okugenda mu Google Play Store n'oteekako recording app n'ogifuna okitegeera. So njagala okubagamba nti byabakama ali very safe. Byabakama kino kigenda kumusevinga kubanga ola alongo Museveni abadde abba atya akalulu. Museveni abadde abba akalulu nga eno gyakatuusizza eno Museveni bw'omulumba ku gundi buli wagenda okukubira akalulu bwe tumanya abantu bameka abaakubya akalulu tasobola katuusa eno ate n'akafuula kalala kubanga ye abadde aduplicating obululu. Tugeze ewaffe ekawempe bwe wakubirayo abantu emiliyoni emu bwe katuuka eno mu bakabalira nga yagamba nti miliyoni zibadde 3 abadde aduplicating ebintu ebyo naye ku luno Museveni njagala okukakasa nammwe mwenna nti we bakubidde akalulu wennyini we tugenda okumanya nti bantu bameka abaakubye akalulu bantu bameka abaakubidde Museveni bantu bameka abaakubidde Honorable Kyagulanyi bantu bameka abaakubidde Mao bantu bameka abaakubidde Mugisha Muntu. This is a very interesting thing. So chovola banga Museveni kyokoze okutte amajege Somalia gonna n'ogakomyawo mu Kampala n'ogakomyawo mu bitundu bye Buganda bitundu bye Eastern mu bitundu byo mu North. Museveni, this one you're just wasting your time. Okukwata polisi za Uganda zonna n'oziwamba n'okwata oyo omusajja Kayanja n'omuwamba no polisi n'ogijjako n'okwata baganda baffe ab'amagye
abaganda baffe bali bombo bali stranded baganda baffe bali mbuya bali stranded kati go wakutte bana abalala bonna tebalina wadde even emundu Museveni kyobala kibi nnyo. You are going to create a problem for yourself. Kana akalulu tekagenda kubangawo tekabangawo Uganda. Kubanga njagala okubagamba nti Museveni by the way wali osaba scientific. Wali osazeewo nga gwe teweesobola olw'obukaddebo nti oyagala bakampeiningire ku radio n'ogenda n'owamba radio zonna. No salawo no kozesa coronavirus. No salawo kakati Museveni twagala okulaga the real scientific. The real scientific. Kubanga buli naku gy'obadde okaabirira n'ogamba bannange scientific kakati twagala kulaga real scientific. Kakati ndowooza you are feeling this music. Twagala okulaga the real scientific. Mwe mugende mubeere ne talent center yammwe neffe yaffe tugenda kumanya obululu bwogenda okufuna. Banange, this is going to be very interesting. It's going to be very, very interesting. Naye kyembasaba muleme kukola fujjo. Muleme kubanga Museveni ayagala nnyo mukole fujjo because he's the master of violence. Atutwale muki. Kino nkiddamu bannange mwenna tugenda kulwana nnyo baganda baffe nkya babeere nga balabikako mu kooti bwe balema okulabika mu kooti tujja genda nga president bwagambye nti the very first gundi agenda kubeera nga fleeing political prisoners. Bannayuganda abantu abasinga mu makomera baana basibibwa byabufuzi. Museveni yatandika okusiba abantu ever since lwe yayingira mu bukulembeze. Waliyo n'aba prisoners abakamalayo emyaka 35. Waliyo basajja abakaddiriddeeyo. So njagala okugamba nti this one is an advantage bw'oba olina taatawo nga bamusalira ebyekisiru nga bamukola oba jjajjaawo oba muganda obaani manya ffe bwe tuyingira mu buyinza bonna tugenda kubakola ki. So if it needs to be nti ba muganda baffe ba Dani Magic ba Eddie Mutwe tunaabasangayo tujja kubasangayo. Ffe wano tetulina kuzikiza. Be cautious bannange. Nebo kyetaagisa kwambala t-shirt ya NRM naye nkimanya abamu mutya n'okuzambala. Emitima gyammwe singa amabuulire ekiri mu magye singa tubabuulire ekiri mu NRM singa mumanye ekiri mu magye kubanga kati amagye ebombo yokka ebomba amagye tegalina mulimu gwe gakola. Okitegeera? So please be very, very calm. Foot soldiers. Nchimanyi mubuyita mu buzibu bw'amaanyi. Foot soldiers. Njagala bagamba tetulina ddembe lye tugenda kufuna ku source. Buli kintu ekirungi okitabakanira. Laba omuwala omulungi bwe yakubonyaabonya. Ffenna twabonaabona okujja eno e Bulaaya. Tewali mugagga yakeera kumacha va kubona abagagga abafunidde sente ku lwa Museveni kyovola banga tebawangalawo bahamu ba mbuga ba nyono Brian White naye omugagga takabanidde ba Spear Motors nze bennali mmanyi ba BMK bonna batakabanira bannangere eno freedom eno engulu eno gye tugenda okulwanyirira eno njagala okubakakasa. Kubanga bw'onajjukiranga okugimisuzinga ng'ojjukira Rita. Bw'onajjukiranga okumisuzinga engule ng'ojjukira Franka. Ng'ojjukira Yasini. Ng'ojjukira emiggo gye bakkuba. Mwenna. Kyovola njagala obbagamba nti there is nothing good that comes easy. Omuwala omulungi yenna. Bw'ogenda ku street omuwala n'omukwana oba omukazi n'omukwana ne bw'okosanga wano ku Facebook. Abantu abasinga musiba mugamba nti Facebook era oyo namukwa ku Facebook kuno osobola okwanyirako omuntu n'omutwala eka n'akola ki naye bw'ajja nga ali very cheap ng'oyo manya tajja kufumba.
So therefore bannange n'engule gye tulwaniridde enengule y'okubeera nga tusibwa enkya n'eggulo bu video nyina ka video ke naba sharingidde nga bakwata Bobi Wine mujukiro be bamukwata ne bamuyingiza mu double cabin kali very very violent. So enengule njagala buli omu bwe tunakeera ku machanti tugenda kujjukira anniversary esooka oba tugenda kula fena nga tugenda okulayira Bobi lwagenda okulayira asindike ennyonyi Dubai asindike ennyonyi London asindike ennyonyi mu America fena tulinye ennyonyi tujje Uganda tumanye nti this is what we fought for. This is what made abantu abamu okutuyita ba hooligans abantu abamu ne batuvuma okitegeera. So mumanye bannange nti ekintu kye tuliko so mwe bannaffe abakyatudawutinga mwe mulima amangi nnyo mukyatuyita baganja boys mukyatuyita baani mwabakyatudawutinga mulabye ku bye tukola gwe genda o downloading app eyo olabe ganja mani asobola okukola ekintu nga kino. Abantu abasinga muli so gundi mulowooza nti okusoma kwe kuba n'amagezi okusoma si kwe kuba ne common sense. Okusoma si kwe kuba ne common sense. Genda olabe you vote eyo girabe. It took time abantu okugidesigninga kubanga omusajja akudesigninga application information agijja muggwe gwoteeko okubeera wansi nga gwe wakola kyo. Ono omusajja ya designinga Facebook information yagituula n'agiteekamu ate ne idea teyali ye. Okitegeera? So mbagambye okwambala engule bwe twambala engule nga tulayiza Bobi Wine Bobi agenda kutusindikira ennyonyi everyone ali willing okutambula ayagala okutambuza ebigere ojja kutambuza ebigere tulina okuddayo Uganda twambale engule. Bannange kino ekintu nsiba mbagamba buli lunaku mumbuuza ko jjo omugezi mugenda kujjako mutya Museveni ne tubagamba watch the space. Watch the space. Watch the space. Continue supporting us. Twetaaga your support. Bw'oba otya okukulaba bino byonna Museveni byabalimba nti kino nno njagala kukibagamba. Museveni oweekubya yaka mugenda kujjako internet e Uganda. Njagala okubagamba Museveni okumanya nti tokimanyi nti satellite ye Kenya. Tokimanyi nti satellite ye Sudan. Tokimanyi nti satellite ye Rwanda. Tokimanyi nti satellite ye Tanzania esobola okubeera nga ekola Uganda. Museveni oyinza okukeera ku makya n'ojjako internet. Naye njagala okugamba Museveni nti abantu abasinga bayinza okukozesa roaming. Gwe n'ojjako internet yo okitegeera abantu ne basigaza roaming nga basubscribinga ku internet ze Kenya ze Rwanda zaawa. Guno omulembe Museveni togusobola. Guno omulembe Museveni yakuwadde aba yakuwadde ng'Abawarabu abo bemulaba Mungu yakeera ku makya n'abawa amafuta. Bano abasajja abazungu bagezezzaako okukola emmotoka. Bano abasajja abazungu bakozezzaako okukola emmotoka ez'amasannyalaze. Naye emmotoka y'amasannyalaze n'ey'amafuta emmotoka y'amafuta yeyina resale value. Mwenna ababeera mu gundi mulaba simanya emission simanya biki simanya bikoze bitya. Era olaba emmotoka y'amasannyalaze n'emmotoka y'amafuta agakatono omusajja alina emmotoka y'amafuta alina resale value. Emmotoka y'amasannyalaze eba ne gubatule bwegutinga gunene. Bwe emmotoka y'amasannyalaze baagikola bwesukka emyaka 2 ng'etandika okuwa obuzibu. Naye emmotoka mulaba e Uganda mukyalina n'emmotoka z'ekinaana z'amafuta. So ino generation Mungu yatuwa Museveni yatuwa kubanga tulina abaana bannange njagala obagamba mu abantu be Uganda. Twambale engule mugenda kulaba banna Uganda be bagenda okujja. Uganda igenda kubeera nga Israeli mu Africa. Kubanga tulina abaana everywhere. Uganda tugenda kuproducinga ebintu. Tugenda kubeera nga Africa gundi economic hub ya East Africa. Kenya netukulako. Tanzania mwanze nali Rwanda. Osange Rwanda mwabali babadde Rwanda bannange. Mubasanga Abanyarwanda bayina ebintu naye amazima kakatona mu ggulo balaba.
shopping center bebazigenda mute ziri very active nga arcade zamwe. Ugandans, you are very clever. Kiberu Lawrence nkulamusiza muganda wange. So mwenna njagala bagamba nti Museveni talina authority ku internet. Asobola okujjako MTN bweyabo bwepanka nabo ne Museveni talina authority ku internet. Everything that is going to be taking place on voting day tugenda kubeeranga tubiraba. You don't have authority on the internet. Wagezaako okubeera ng'okozesa abakorea, okozesa aba South Gundi, bakuwa obu software bwabo bw'ekisirusiru, ne nabo buyina we bukoma. So, baganda bange, musomese bazadde bammwe about you vote. Bwe mwasomese bazadde bammwe, naddala mmwe abavubuka. Museveni okimanyi omulembe gwa Kyagulanyi guno. Betting yakendeera ever since. Ebintu bitwenyumirizaamu bannange wano njagala mu sharing video eno. Mukimanyi nti Kyagulanyi okuva lo yajja betting yakendeera. Mubadde mukimanyi ekintu ekyo kubanga abavubuka Kyagulanyi yazibula abavubuka nti balina okubeerawo ne beebeereramu ne balwanirira ekintu kyabwe. Okimanyi nti ever since Nupulo yakuriyetingibwa sexual transmitted diseases zakendeera. Bannayuganda tebakyafa siriimu. Bannayuganda tebakyalumwa nziku. Obadde okimanyi ekintu ekyo. Okitegera. Prostate Musime, my sister, just inbox me nja kubuulira bw'obeera doctor, bw'obeera director of the school, ngenda kubuulira education package abantu abasomesa mubonaabona lwakuba Museveni yakwata Ministry of Education n'agikwasa Mama Janet sinze siku challenging naye you are not fit to be a Minister of Education. You are not fit. Mama Janet ebintu bino si byakwekubya yaka. Bino ebintu okubeera Minister of Education oyino n'olaba Stella Nyanzi oyo omulalulalu oyo naye asobola okumanaging Ministry of Education. Habiba wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mumanyi bukyanga people power introducingibwa. Abaana bakenderwa tebakyasibwa. Abaana bebasiba bonna babasibira bya bufuzi. Mwalaba okukuba obutayimba bwakendeera. Era kyovola banga Museveni kati yettira bantu be. Bano bazebura yabawe emirimu musimanye gyokkola. Abantu be batandise okwettira. Mubadde mukimanyi ever since Nupulo yajja kale ne ya Radio yajja ebintu ntwebe by'ekisirusiru abaana kati balina hope. Mubadde mukimanyi kati hope yaabwe bagenda kugirwanirira by all means. Okitegera bannange abasomesa mwenna abasomesa, we have a very good package for teachers. We have a very good package for teachers. Njagala okubagamba mwe mu voting Nupu mugenda kulaba lwaki kubanga kye twagala okurestoringa is the pride of Uganda, is the pride of part of Africa. Bannange nze nasomeranga Kawempe ninga negomba nalabanga bagundi aba bayitanga baba bagendanga ba medical students. Fewe twasomeranga ba student teachers nga bebajja ne batusomesa nga wego nekati wego otunulira omwana yegomba kubaki yegomba kuvuga boda. Okitegera. So kino ekintu njagala mu kikoleko research ever since Kyagulanyi bwe yajja. Okitegera. Ever since Kyagulanyi bwe yajja. Munindeko katono wano. Munindeko katono wano. Munindeko katono. Okay, nkomyewo okay, munsonyiwe mu katono. Nabagamba nti ever since Kyagulanyi bwe yajja ebintu ebisinga mugenze mulaba abaana ba improving empisa. How about Kyagulanyi bw'anaafuuka president? Waliwo omusajja njagala muwulirize ka audio kano. Muwulirize ka audio kano. Ebintu sibyangu akalulu katabuse. Ase kino kankikubuulire nga ntya Katonda sitya gwe muntu. Omwana oyo nga bakamulonda ku bwemupi
nawandikira State House nembagamba ningamba His Excellency the Republic of Uganda the President Museveni nemugamba nti wandiise omwana oyo mangu nga bakamulonda ku MP omuyozoyoza akalulu osobola okumuwa bwa minisita bw'abavubuka oba ekifo kyonna mu gavumenti nga tanaba kulibulya nnyo kulaba maaso ago kutegeera biri mu byobufuzi. Ebiwandiiko byange ndowooza baabizalawa nabiteeka paka ku mukutu gwange ne saawa eno mbirinako bujulizi photocopy njirina buli kimu era nabiwandiika mu ngeri ya buvunaanyizibwa nze nga nengedde ekijja. Naye kati olaba essaawa zino omwana waafuuse akayinja mu ngatto amaze ku bannabyabufuzi bonna emirembe, amaze ku bantu bali mu gavumenti emirembe, amaze ku basirikale emirembe. Omwana kati ameze ebyoya kati essaawa eno kizibu nnyo emirundi 10 naffe nga ba NRM kati abamu tugenda tandika kubanga tetusola na mu mayumba ate obanga olaba tetuli kwambala uniform ya NRM tujambalira ku mikolo nga president waali. President amala tukuba kabba bwati nga buli omu ajja mu uniform t-shirt ya NRM nga agisonseka mu nsawo ng'oga nti birungi. Nze nengerera wala era kino nkikugamba nti nengerera wala era nalengerera wala nnyo nga wakayita ennaku 3 bweziti ekiwandiiko era ku mukutu gwange kwekiri era nasigazaako ne photocopy. Naye abali mu State House ndowooza baakirabanga ekitaliimu mugaso ate kati ku ssaawa eno waliwo ekipya ekiriwo kyesobola na kubagamba kyennengedde ekiri mu baanayingi n'abannabyabufuzi bennyini ekigenda okusuula gavumenti yaffe. Kati owulira ekintu kino nakibagamba President Yoweri Museveni nti bamugamba yagayalirira Kyagulanyi. President Yoweri Museveni mbu yagayalirira Kyagulanyi. Bano abantu ba NRM baali bagamba nti singa Kyagulanyi we yajja yamwanguyira mangu n'amuwambu wakirika ministry. Naye kati waatuuse Kyagulanyi akyusiza political dynamics e Uganda. Ate njagala okubagamba nti Kyagulanyi agenda kutufuga mwagala temwagala. Kyagulanyi ono Kayihura yamuyambako. Kyagulanyi oyo n'oyo Muhoozi baali ba mukwano. Naye nga basuubira nti banaamufuula nga bano bansereko. Nsereko abadde ne kariya ennungi. Nsereko is a very good man. Yasoma bulungi yakola ki. Naye Nsereko okwagala abakazi ne ssente kyamwonoona. Kati Kyagulanyi ababuukirako wa. Kyagulanyi nabagamba bwe yatuuka mu parliament n'asanga nga kiri kiduula. Parliament eyo gye mulaba kibadde kiduula. Okitegeera parliament nga tewali bigenda maaso. Era kyova olaba nga tubagamba mwenna aba Nuupu. Mwenna aba Nuupu ba MP ba Nuupu mwenna bwe tugenda okulonda. Mukimanye muwulire mukama wammwe ebigambo byayogera. Mukama wammwe abagamba president waffe agamba nti ye mukozi w'abantu. Kati mwe muyingireyo nga muli ba MPs mwefuule nti mugenze kunona sente. Bannange tetugenda kubeerawo kunona sente. Tugenda kubeera nga tuderivalingira banna Uganda. Kino nkibagamba. So Bobi Wine ono abantu ba NRM kati Museveni bamugamba nti okiraba bakugamba omuvubuka ono kubanga Museveni bano abasajja njagala okubagamba balina ekizibu kiri eki. Bazalawa. Balina zalawo y'amaanyi. Bo balowooza nti omuntu ayitibwa munna Uganda talina magezi. Omuntu ayitibwa munna Uganda yaliwo kubeeraawo ng'asabiriza. Naye baganda bange ekifuba kye mutadde ku Museveni. Ate va kuba n'aba FDC. Nalabye amuli ati nga bamukwata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Okitegeera? So muyina okukakasa gwabadde akyazala wa Kyagulanyi. Mwalabye speech ya Kyagulanyi eggulo gye yayogedde. Mwalabye speech ya Kyagulanyi mu 2021 mwe mubadde mumukwata simanya what is his economic simanya biki. Mwalabye speech ya Kyagulanyi eggulo. Gwa abadde akyazala wa Kyagulanyi. Gendo labye engeri gye yayogedde eggulo. Aye mazima ga Katonda nalabye a true leader. A real leader. Dayo ku myaka gya Museveni nga akyayambadde ebyo ebigundi simanya UPM simanya biki. Museveni engeri jogera gye yayogeranga omucomparing ne Kyagulanyi.
Kyagulanyi, you are a true leader. Nze Kyagulanyi is the kind of a person gwe nsobola n'okukwasa ekyama kyange. I mean ekiramo kyange. Ne mugamba omanyi president ekiramo kyange kikoleje because oli omwana ali soft spoken. I meaning a business. Muddeyo muwulirize speech ya Kyagulanyi yayogedde. Ate Museveni nze mbadde nkyakusaba kubanga mwe namwe bamuhozi mwe namwe nabani otumwene yegwe nkimanyi wafudde tokyaliwo mwe ba Moses ali temukyaliwo mwe basiba sekandi temukyaliwo ne mwe batumwine mwe ba muhozi mwe abakyaliwo basabiti mwe batumwebaze mwandi badde mutuula wansi ne mwogera n'omwana ono bannange kino ekintu nkibasaba mwe balwabogo mwe ba Natasha wallahi omwana ono bwana abakozesa akamateeka wallahi omwana ono bwana abakozesa akamateeka bannanga mwana ono ajja kubasiba n'ebisumuluzo abisuule mu mazzi mbagambye mukyayinayo time Bobi Wine ajja kubasiba n'ebisumuluzo abisuule mu mazzi bw'oba olina ekintu nga wakifuna mu butali butuufu bw'oba olina ekintu nga ennyumba akedi wagizimba mu ssente za muyi wa musolo you are better off oveeyo otuyambe tujjeko gavumenti eno ojja kuweebwa immunity bw'oba wabba ssente n'ozimba ennyumba nga mwe bamukula ezo ssente ze mulina mwe babbala mu ssente ze mulina mwe baani bannange mwenna muveeyo tujjeko eki ojja declaringe kubanga wagenda kubeerawo Truth and Reconciliation Commission ekenda kubeera nga eridingibwa judge ojja kujja oyogere bannange bagambe nze bannange bantu manzite bakuwe ekibonerezo ekisaamu saamu bwe munaagaana okuvaayo okwogera bannange okuvaayo ne tutuuka mu buyinza ne tubasanga nga mukyagaanidde ku bintu ebyo bannange Bobi Wine ajja kubasiba kubanga Bobi Wine mumulabye alemeddeko mwasuubira nti mwamujje kalangala nga mumaze okusiba baganda be numusuubira nti ajja n'enkyayinza okuba nga agenda campaigninga nze njagadde mbalabule temugamba nga nti sibalabulanga bw'oba okimanyi nti oli munnamagye bw'oba okimanyi nti oli judge bw'oba okimanyi abantu betusinga okwetaaga ennyo kati be bantu abali mu electoral commission nga bwe mwatuyamba baganda baffe ne muyisaawo ekibiina kyaffe ne tukiregisteringa it's high time muveeyo ne this time mulage obululu obutuufu munsanyusiza nnyo okubanga temuli ku ebyo ku NTV kawungeezi mulaba ebyekisirusiru TV ennamba Museveni zonna n'azoonoona kati NTV BBS Terefayina mannange police ennamba mwalabye police ennamba eggulo yavuddeyo netweetinga Photoshop ngeraga Eddie Mutwe mbw asmilinga. What makes Eddie Mutwe to smile? Chichidala police number never yo nekuletera omuntu suspect aliko police osobola muwe number. Since when police ze Uganda nga mulina ba suspect abali mbudukulu wamwe ne muvayo ne mbawe number. Since when? Museveni kwe gamba afusiza institution zaffe police nagifulo okuba nti basiru gwenanga nanga which means Museveni ayinza okera kumacha nakugamba nti webake kumuwalawo ne webaka ko God forbid. But nanga you have agreed to be stupid. You have agreed to be paid and talk and act stupid. Huh? Enanga ne muvayo ku Twitter, official Twitter ya police. Wallahi ne mutekako ekintu ekyo ekyobusiru. Ne mutaddekako Eddie Mutwe nga smiling nze bwati ne Nubian. What makes them to smile? Ne muvayo wano nabagamba ne muvayo ne muleta kabaka mu Photoshop wano ngali no gingo odinga. Ne muvayo ne mubirivayo. Ne banange musubira ntuli basiru nnyo. Bwoba mutulaba kama amatugano nga mulowooza ntuli basiru. Bino bi Photoshop mwabitandikira ku kabaka. Fred Lumbuye wano bwe yatugamba nti kabaka banange taliyo. Gwe ne muvayo gwe kamayega novayo no tweetinga bi Photoshop. Byebe byotatambuza nabyo. Kabaka waffe mwamu obutoba bamukola ki? Musajja watu talina tamanyi na jali. Kati mutuletera ono gomwa photoshopinga. The very same thing mwachikomezao. We can never allow this to happen. We can never allow this to happen. Museveni bwoba oli musiru bera musiru ne family yo.
They don't make our institutions stupid. Museveni, we are not your slaves. Muhoozi, we are not your father's slaves. Gobogenda nonya bi whisky byo notamira notandika okutweetinga ebintu ebyekisiru. At the end of the day no be deleting. Why do you delete your tweets? Ochitegera? Why do you really do that? So, baganda bange. Tusigazaayo ennaku 10 oba ennaku 10. Ezennaku nga 14 lwe rugendo okusalawo. Nga 14 gwo omukyala Ndaba yali azadde ku mwana. Tutwale olunaku lwe walulira obulumi ng'osindika omwana. Nga 14 gwo omusajja omukulu Ndaba lutwale olunaku lwe wasooka okujja ekiwojjolo. Olunaku lwe wasooka okumala. Nzomanyi njogera ebintu nga bwe biri kubanga nze ndi Rio kubanga byenjiko bya Rio. Nga 14 gwo omukyala lutwalo olunaku lwe bakujjako embuzi. Nga 14 gwali e Bulaaya gwali mu Middle East lutwalo olunaku olwo walinnya ku nnyonyo olwo lwasooka. That good mayhem you had. Ng'omanyi nti ogenda Ntebe ng'oli wano checkinga in nga tomanyi nti ogenda ku expectinga. Lutwale nga 14 olunaku olwo lwolaba ekintu kwegamba unexpectedly. Nga you are ready to fight for this. We are going to bannange tugenda kubalaga all the truth. Tugenda kubalaga obululu Museveni bafunye. Tugenda kubalaga obululu buli omu gwafunye naffe betufunye. Bwe tugenda kumanya ne tubagamba bannange Museveni atubye mujje twerwaneko. Nga mumanyi kye mulwanirira. So nga 14 gw'omukyala gwa Ndaba wano. Lutwalo lunaku lwakera ku makya ne bakuwujja ekiwojjolo n'oluzinga embuzi yo. Nga 14 lutwalo lunaku mu abakyala abakyalira ensiko. Lwe bakutwala eyo ne bakusika obugundi obwo n'obutengotengo. Nga 14 gw'omusajja lwakwenda n'owujja ekiwojjolo lunaku olwo lwasooka. Nkakasa bwe wamala wujja ekiwojjolo lunaku olwasooka wamala emyezi nga gijjo nga tonnaddamu. Okitegera mu biruura amabo oba tomanyi kumala then nze ndi musajja mukulu ndi musajja mu gundi ebigambo mbiyita waggulu saagala newankubadde ndi kojja. Okitegera newankubadde ndi kojja naye nkola ki? So please nga 14 mwebereremu. Nga 14 mwebereremu. Tukyabuzayo ennaku zino ezibulayo. Zigenda kubeera blood. Nusifa naziwa ate nkoze eki. Nkugambye gwe omukyala Ndaba abakyala mwe musinga kuno obungi. Lutwalo olunaku olwo lwe bakuwujja ekiwojjolo lwasooka olwo n'owulira obulumi. Bwe wamala ate bwe waddamu n'owulira okuwoomerwa. Kati jjukira olunaku olwo lwe wawulira obulumi. Mmanya nti ogenda kuddamu ate otandika okukola ki? Okuwulira obuwoomu. Nga Uganda tujiraba tuyitamu ngowa polisi we tumusanga nga tubonga naye nga sikusanga wa polisi nti oduka emisinde ngo omusomesa bw'atwala omwana bw'agenda okusomesa amanya ng'omanya lwaki otwala omwana wo ngo olwala bulwazi ng'okuba bukubi 999 nga kadenge zijja wi si kadenge tetugenda kugula bino bi patrol cars tugenda kugula za ambulances buli mu na Uganda waali nga bwakuba 99 nga bamutwala straight mu ddwaliro. This is what you are fighting for. Asiati nkujjukiza embuzi. Mujjukire mwaluzinga embuzi za mwezo. Kati mujjukire ennaku zino bwe musanga nga buli eyo mwegamba era gwosinga era gwokola ki oyo yakugamba ngamba nti gwosinga 12 days wamena zaina babiri omulongo 12 days to go. Okitegera we are ready. Bannange mututwesige. Bannange mwesige Bobi Wine. Bannange mwesige Nope. Tugenda ku abalemerako bebamalako. Bwolemerako bannange omalako. Bannange nze nyina experience. Nze was nothing. Bwe mulaba abamanyi bonna. Mama wange yafandi mwana muto. Nalemerako. Wallahi nagende South Africa naita wansi. Nalemerako. Nenagende okukakana nga ndi mu bwengula. Nalemerako bannange bwolemerako.
bemutulaba wano ffenna tulina ebizibu bingi naye buli kintu kyonna bw'okiremerako bannange omalako so therefore baana ba Nuupu mulemereeko Museveni oyo was nothing musajja wattu he came to Uganda as a refugee n'alemerako naffe tulina okulemerako bannange mukuuma akalulu kammwe temukola fujjo abasajja bano tulina okubatwala baagala tebaagala mbaagala nnyo mwenna